Ssentebe w'ekyalo Nakapinyi South ekiri mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono Kakande Ssetwalo Francis ayanjulidde abatuuze emmotoka ekika kya minibus gye yabagulidde ku nsimbi z'azze abasoloozaamu ng'omugenyi omukulu abadde omubaka wa Mukono North Honorable Abdallah Kiwanuka nga yatongozza emmotoka eno. Omubaka Abdallah Kiwanuka yeebazizza ssentebe n'abatuuze olw'okulengerera ewala ne bamenya likodi kubanga disitulikiti nnyingi tezirina busobozi bwegulira mmotoka zino okuleka okuzisaba gavumenti. Siraba nti disitulikiti yo ereebera ya gavumenti nga yagiteekamu ssente ogiwulira. So mbeebaza ne sikwebaza yenna era mbalaajanira ffe kati lino lye liiso lyaffe buli omu tulina okugirabirira bbaasi eno. Tujja kuswala nnyo ate ekisookera ddala nga bbaasi tugikutte bubi bakirabiko tulangira nti twepankanga eriwa mazima eno bbaasi Chairman Ssetwalo gy'omeemu omutwe ne bbaasi yammwe bbaasi yaffe. Wabula abasabye okwongera amaanyi mu kaweefube w'okuweerera abaana wadde nga wakyaliwo ebbula ly'emirimu naye bakimanye nti omukisa gusanga yeeteeseteese. Bakubiriza okusookera ddala okusomesa abaana naye nga n'okusomesa abaana basewo ne banyawo n'abaana mubatuuze mubabuulirire. Waliwo ebintu bingi bye batabuulirira ku masomero eyo. Bwe nva eno wansi nga ndi mukulu pya mu mbeera yonna bwe nnaatuuka mu gavumenti ne tugikwata ne bw'eneebeera ya Kyagulanyi nja kubeera mu ki? Ssentebe Kakande annyonnyodde ku pulojekiti eno ng'agamba nti babadde n'obwetaavu bw'entambula kubanga abantu abasinga babadde babonaabona nga balina emikolo. Babatuuze batenderezza ssentebe waabwe era ne bamwebaza olw'okubeera omwerufu nga bbaasi eno yakubayamba nnyo mu kitundu kyabwe. Basanyufu nnyo olwa LC yaffe eno okubeera nti twafunye bbaasi ekulembeddwa ssentebe w'ekyalo Ssetwalo Francis. Bbaasi eno egenda kutugasa nga bannakitundu n'abantu baffe abalinaanyeewo. Ekitundu kino kirimu abantu nga bwe bafiirwa baziika wala, so ng'entambula ebadde enzibu nnyo ku kitundu kino n'olwaleero entambula weeri so bannakitundu bagenda bbanga bagula amafuta. Kyalo tumaze okugula bbaasi era this is model village bonoonyereza mu ggwanga lyonna tuyinza oba nga ffe abalidde empangu twongezaayo akalulu ka LC ekintu tekyali mu manifesto ya chairman naye ng'abavubuka twakunga ne vibe yaliwo okulaba nti nno kyalo kyaffe kyefaanana kyokka. Okusobola okumalayo ssente ezibulayo okusonjola bbaasi eno bano bategese emisinde mu bunabyalo egigenda okubaawo ku meefuga g'eggwanga lino agaliyo nga 9 omwezi ogw'Ekkumi. Kaweesa yakusakidde eggulu lye lino ku lwa KSTV agaleero.